Atuli ku lifestyle nze waso Emmanuel mwebale nyo kubanga mtu goberera Calvin kayanje oli kumulamwa okay Calvin ndwade tuwalaganya eyo mfusajja gwe nawe dwa people power ye MP yani MP Rubaga ashikiria bawoyi abikala le agala kujja kwesimba okuba MP Rubaga muganda wa fali mu Europe yakoze ka video ali USA yeah simanyi bulungi gwanga mwali nenga chemanya ali Europe social media blogger ye bamo ko basajja abasinga okuwakanya blogger akosali nyaki akoze sa MP Rubaga be bamo ko basajja abasinga okuwakanya government yenu wa people power wa people power nero akubante nakuzina badde yakendera oba yaliya we wao simanyo bayatia oba yaliya omugati kwezo kwa gumutuka na yenga twalabye ko ka video ku social media nga alajana akaba bwagenda okuleka abaana be so ni chinkwata ko nganze ewayo kulaba nti nwanirire dembe lya banku bacheyo nokubera omukulembeze wabwe mu bubi kati wangenda okubuliza ekibuzo waliwo guwala siguwala muwala yansi nikido akamesa jeje kusimyange na ngamba Emma tuwabagamba mujje ko president Museveni ku ntebe ne mugana kati mulabe muli mukubona abona ne mubuza singa abadde Bobi Wine oba singa abadde president wa migo mwagala yandikoze woki abantu bakachiga mocho bagamba about contaminating politics with this disease olwalero njogera ku nsonga za muganda waffe MP Rubaga wayo omu kubali people power wa people power yes. Na yesi mwaudo basi musosode ku lwokuba nti nze ndi wena ali mu bandi wa DP ensonga zino ezobulwadde zitukwatako nga banna Uganda okay. Ekintu kino si kya Museveni oba Bobi Wine oba byesi jobani eno nsonga ya nsi yonna okay. Okyulya bulungi mulekerawo kujiteekamu ebyobufuzi nti singono yandibaddeko yandikoze bwati singono yandibaddeko yandikoze bwati mu Uganda tulina cases 14 mu America balina cases meka Italy balina meka ensendala zina meka muleke kutunuulira Uganda yokka ngensi ensonga ezensi yonna mutunuulire ensi yonna mulekerawo okupoliticizing ensonga z'ebyobulamu okiwulira bulungi singa zibadde ensi nsonga nga za Uganda yokka actually twandibaziza nnyo n'omukulembeze w'eggwanga kuba tulina kesi 14 twandibadde tusingawo tetuna likodingayo death yonna omunana bangambe ogenda guwona okiwulira bulungi n'omunana bagambe tugugenda guwona weewaawo zino ensonga za buli omu yenna kukkakkana tusabirangane ate era twegendeza ate tukwatagane kuba tewali kitwawula bwetuba tutuuse ku nsonga ez'obulamu ezitukwatako nga bannansi toleeta bya bufuzi tuba twetaaga kwegatto kulaba ntulwanira wamu okukimalawo then tuddeyo buli omu mu ddembe wano mu nsonga z'obulwadde buno bwa COVID-19 tewaliiwo w'olina choice kugamba nti gwe teweenyigiramu kubanga bwe tutakwatako nga gwe kijja kwata ku maama wo kijja kwata ku mwana wo oba mukwano gwo kino kikwata ku nsi yo bakikwata ku nsi yonna tulina na dembe kukivaamu okay. Tulina na dembe kwawukana nange ku nsonga zino ekigambo kimu ky'obowereza wo bakabowereza omukulu ono MP Rubaga kwa mukaba kweyalaze nti bambi abaana be baka ekigambo ky'omugamba muganda wange amanya naudi nti gwe Joel MP Rubaga ndi wamu nawe mukunyolo era tukusabira chuli ya bulungi chansa nyusiza nyo bwe nalabye obuvumo bwolina okuvaayo n'olagensi nti oli mulwadde we wawo abantu ne bategeera nti obulwadde buno buli serious era n'abavubuka bo bakwata kubeli yabaloza nti bukwata bakadde nerero muganda wa feyali muki maziga so obuvumo obwo bwe yakozeseza okulikodinga video n'alaga nti obulwadde abulina na ye still n'abalala bategeere nabo busobola okukola ki okubakwata kya buvumu nnyo era nakyagadde nnyo kyekyo kintu kye nayagadde mu ki mu ye era kati awe twategeredde mulwadde tufukamira ne tukola ki ne tumusabira tuli wamu naawe tukusabira nga bwe tusabira naffe bwe twesabira nga bwe tusabira n'ensi yonna ku nsonga eno tukwagala nnyo era nkugambo jja kuba bulungi tuli wamu ne famire yo tuyimirira naawe mu kusaba era tujja kubasabira Katonda jja kubayamba kuba teri kirema Katonda chulia bulungi naye aba politicizing ebintu bino mwedde ko kano kadde ka kwegatta ka kubeera bumunga bana Uganda esebo tuyanza nyosebo
nange neyanziza mbagala nya ba Uganda lifestyle bako bakabwezo bwangago uva mu uwo company ya Calvinist babulide fenga ba Calvin official message okuvewo kati fenga ba Calvin Kayanja Immigrant Care Services Limited tubakubiriza okubeera abayonje nnyo mu biseera bino ateera n'okulaba nti mwewala okusemberera abantu mwewala okusaasaanya obulwadde buno okwekuumira ewaka mubeere mu quarantine temuddukayo mubeere beegendereza nnyo mu kaseera kano gwe wenna ali emitala w'amayanja tukusaba obeere mugumiikiriza tukusaba obeere mukkakkamu kano ke kaseera k'olina okubeera omukkakkamu ku kisembayo ne bw'obeera olina obuzibu ki ne bw'obeera oli mu nsonga ki ne bboosi wo kakasa nti ensonga ezo zimaliraawo todduka waka toyagala genda ku poliisi togezaako okulowooza nti bw'onaddukawo n'ogenda ku Ministry of Labour ogenda kuyambibwa ebifo byonna bwe wandifunidde obuyambi byonna biggale w'osobola okuyambibwa wokka kwe kuba nti okyali awo bw'onadduka mu nnyumba n'ofuluma ebweru ogenda kufuna ebirwadde oba n'ebizibu ebirala ebisinga ku by'obadde oyitamu tubasaba musigale nga muli bakkakkamu tusooke tuyite mu kizibu kino ekyalumba ensi tubasuubiza nti tujja kuddamu tubayambe tuhandolinge keesi zammwe nga bwe twakikolanga mbagala nnyo bampita Calvin Dich Kayanja oye mukulu Calvin Dich Kayanja president abwe tukaine abantu ku lifestyle nsonga za byabulamu zibe tuogerako fosogeje bingi nnyo tubasasideko nnyo menane munafo oyo mpirubaga katukusabire kalonda takusuze.